that from the last 4 elections, this could have been one of the most peaceful elections. Abutereva katambya ko ngabo kalabyeko kentandise nako mu ntandikwa nga musajja mukulu ate munanga atutegeeza nti ate munnawo okusinziira ku mirundi obululu obuzinga butambula mu ggwanga lyattu Uganda ena egiseke mabega ate munnange akalulu kano ko akali peaceful nnyo oba osobola okugamba ate munnaye kaali kafumbekeddemu alyoyinza okubanga oyita eddembe nkuddizaako akatambi era nga bwokulaba ku screen yo basajja bakulu boyinza okubanga ate munnange oyita aba UPDF oba abamagye abayite abakumaddembe b'eggwanga lyattu Uganda nga bagezaako kubanga ate munange oba babukaza emirembe okusinziira ku wowe goyinza okubanga ate munange oyita omukulu mu kitongole kya poliisi oba ky'abakuumaddembe bw'avuddeyo n'ategeeza nti eddembe ate munange eralabikira mu kano ate libeerangawo mu bululu bwonna obuzenga butambula oba obuzenga bugenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda byewunyisa byewebita ate munange obitambula ab'enjawulo okuba nti balaba eby'enjawulo nga bitambula bwe bityo wabula ng'ate buwandiise obujulizi obwakwatibwanga mu bunyomero obw'enjawulo obwatambulira nkwabo boyinza okubanga oyita abakulembeze abaali ku ludda oluvuganya gavumenti ate munange bwebityo bwe byalinga wabula nga analysis evuddeyo mu kaseera kano basajja bakulu balaga nti ate eddembe ejitirivu lyali mu kalulu kano oba ate munange mu kampeyini zonna ezatambulira mu kalulu kano aka 2026 oba 2026 byewunyisa bwe bityo bwe bitambulira ku luyi lweno oba ate munange bwe bitambulira ku ludda lweno nga twalabamu ate munange ne boyinza okubanga oyita abamagye abayite aba UPDF we benyigira mu nsonga zino ez'akalulu akyinza okubanga ate munaawe ogamba nti kityobola ssemateeka ow'eggwanga lyattu Uganda oba giyite constitution ow'eggwanga lyattu Uganda bwe bitono ebitambulira ku ludda lweno abo ate munange analysis gye bakoze boyinza okubanga oyita abakuumaddembe feels exclusive obisanga nobeera nga bekkanya biki ebitambulira ku luyi lweno byenkwetikidde busungu bwerere ate munange kuva ku ludda lwandiise olw'ekibiina ekiri ku ludda olwa opposition kyoyinza okubanga oyita ekiridinga akiyite ekya National Unity Platform basajja bakulu ate munange n'aba opposition abalala nga bakyegasseeko okulaba ng'ate bajjonkera ensonga ezitambulira eziva ku ludda luli aluwandiise olwa NRM musajja mukulu Joseph Kabuleta avuddeyo ate munange n'abeera ng'atabukira General Museveni n'abalala abatambulira mu gavumenti wamu n'abo ate munange abatambuza intelligence ya kuno ate n'abeera ng'atendereza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'avuddeyo n'agamba nti intelligence ya kuno eri fake era musajja mukulu yagisinza amagezi kugattako n'amaanyi n'okulaba nti ate afuluma eggwanga lyattu Uganda mu busungu obw'ekitalo avuddeyo n'abeera ng'ate munange abalangira n'okuba nti n'akalulu abandi banga ate bakamubbako obubbi bibadde bigambo bye era nga bogenda okubanga ate munange obyekkaanya wabula ng'ate si bye byokka mu ntandikwa ya kano ogenda kunzikiriza asooke nkugireko ku byafaayo bino omukyala ate munange mubaka okuva ku kibiina kya National Unity Platform Honorable Betty Namboze Bakireke avuddeyo n'abeera ng'ate munange atugireko ku byafaayo bya musajja mukulu ate munange oyinza okubanga oyita Idi Amin Dada abangi gwe bagamba nti ate munange eggwanga lyattu Uganda lifuga bumbula wabula ng'ate kwebyo bye yakola mu kaseera kano biyinza okugamba nti bye bitatambulidde ku mulembe guno byaleese n'abeera ng'akola comparison okusinziira ku nsonga z'ogenda okubanga ate munange wekkaanya oba ng'ate olaba video singa omaze okubanga ogilikinga akatandike n'akatambi kano mu butongole okumawo tuyongereko n'ensonga z'olunaku olwaleero. Yamalako ensi yonna ebyewungula bwe yalonda kabineti y'abaminisita 18 ng'era kigambibwa nti okuva olwo n'okutuusa gye tuli eno oba oli awo tewaddangawo omukulembeze yenna mu Uganda yali akoze kabineti nga ntono ng'ejjudde abasajja abagezi abataliiko kabuusabuusa era neewa bannansi essuubi nga kabineti ya Amin bwe yali. Kabineti eyo yaliko abantu 18 bokka era nga be bano. Asooka ye yennyini Idi Amin Dada Oume nga presidenti. Owokubiri Obitri Gama ono ye munnamagye yekka Kano Obitri Gama ye munnamagye yekka Amin gwe yawoobwa minisita. Abalala bonna baali bantu ba bulijjo. Ono n'afuuka minisita wa internal affairs and defense. Wanume Kibedi jukira ya Amin kye yakola yaddira kumpi abaali ba permanent secretary abawandiisa bankalakalira mu ministry abasajja abeesomera ebitabo byabwe ne ba professors ne ba doctors n'abawoobwa minisita n'agamba nti bo bannabyabufuzi ab'olulango baali bayitirizza ekyejo ng'oba oliawo si balungi kukwasa Uganda eyali esimbudde emisinde egya yiriyiri n'agamba twagala omuntu
akola omulimu ng'agumanyi nga yagusoma ng'agutegeera nga muntu wa mizi nga si muli wanguzi ng'alina clean record kati abantu baali tebamanyi nti ate bannamagye abawambye obuyinza ate basobola okuddira obuyinza ne babuwa bantu ba bulijjo abasajja abayivu bo ne basigala mu byamagye. Kale Wannume Kibedi eyali omuwandiisi w'Obote ow'ekyama yamufuula minisita w'ensonga z'ebweru. Vakatambyako nga bw'okalabyeko omukyala Honorable Betty Namboze Bakireke nga tulaga ate munaye ku minisita oba cabinet yaliwo ku mulembe gwa musajja mukulu ate munange Idi Amin Dada eyakola ebitagambika ne mu kaseera kana ate munange osobola okugamba nti tulinawo ebirabibwako wabula nga ate ku cabinet esukka abangi abayitirivu oba buyinza okugamba nti n'enamba ensukkulu mu kuyaabo omukyala avudde nabeera ng'ategeeza nti ate yandibanga byekoze bitono nnyo okusinziira ku ebyo ebyakolerwa musajja mukulu ate munange Idi Amin Dada yakulembera eggwanga lyattu Uganda obutasukka myaka 10 ng'osobola okugamba ate munange yali mu myaka 8 gyokka. Mu nkulembera eno osobola okugamba nti ate munange yali wa military rule wabula ate akusaidiza eno amagye oba aboyinza okuba ng'oyita abaali bamba gavumenti nga bayita mu magye bavaayo ne bateeka obuyinza mu ngalo z'abantu ababulijjo boyinza okuba ng'oyita ba intellectuals ne basobola okuba nga ate munange batambuza eggwanga. Asonga ate bw'okomawo ku mulembe guno osobola okuba nga ate munange onterako obubaka bwo mu comment section tusobola okuba nga tutambula ffenna ku biki ebitambulira mu kabineti y'ennaku zino wabula nga ate olabyeko ku biki ebyaliwo ku kabineti ya musajja mukulu Idi Amin Dada bwe bitonno obitambulira ku side zeno so nga ate ebingi ebusungu bwenkutegezaako obuva ku ludda olwandiise olwa opposition dwo asobola kugamba ate munange busobola n'okubanga bupimika akankugirawo ku katambi kano Honorable ate munange musajja mukulu Joseph Kabuleta bwavuddeyo n'atabukira gavumenti ya kuno mu kuba nti ate abajjonkanyiza nnyo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu gattako n'abenjawulo ate munange bonna abatambuliza emirimu gyabwe wansi w'ekibiina ekiri mu buyinza kyoyinza okuba ng'oyita ekya NRM wabula nga ate bateekawo embeera ey'okunafuya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. So kawekanye katambi kano ate munnawo okomewo atwengereko n'ensonga zino ezaleero mu butongole. The honest truth is, first of all, you're talking about dialogue. Somebody stood against you. You gave him 21%. The man can't even be in the country. You're looking for him as if he's a rebel. He has a legitimate political party, which has members of parliament. You go and ransack his house and go and, I don't know, whatever, do to his wife and so on. And he has done nothing wrong. So they say when people think that power belongs to them as a right, then even when you come to challenge power in very legitimate means, they look at you as if you're a thief because you're coming for something which belongs to him. So now, how can you tell me there is dialogue when Bobby Wine, who has done nothing wrong? If there is any crime he has committed, let them state it out here. Nothing wrong. But they are talking about how they are going to hang him on which tree, going to do what. The man outwitted them and ran out of the country after they had searched for him for some time. And the truth is, he felt his life was in danger. Abuterevu bubaka obwonga bw'obulabyeko mu busungu obw'ekitalo amusajja mukulu ng'ate munange ategeeza nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ate munange bamufunfudaza mu ngeri emuko oba endala ne bamuwa n'akalulu ate munange akali mu 21% nga bo abalangirira ensonga zino era ate munange abaziina mu mitambo mu busungu bwa kitalo okusinziira ku statement ze zaakoze ng'alaga nti ate munange bwandibadde bwasingako ko naawo wabula ate bamukwasa bukwasa eyo portion bo gye baagala okubanga bamuwa takomyewa neno n'ate munange avuddeyo nabeera ng'ategeeza nti omusajja ate munange yabiitinga ne security oba gy'oyinza okuba ng'oyita intelligence ya kuno anabeera ng'ate agisinga amagezi n'amaanyi n'okutuuka okuba ng'ate munange afuluma eggwanga lyattu Uganda n'asobola okuba nga akwasaganya emirimu gye ebweru nga mu kaseera kana ate munange gy'asinziira okuba nga abalumya emitwe mu ngeri emukko oba endala nga bw'ogenda okuba nga obyekkaanya anzikiriza ate munensuke nkumalirayo ku bubaka bwe wabula ate nga sinaba kuba nga mukumalirayoko nyongera kujjukiza anti Sheikh Ashraf Dembe tumwerabira akugamba nti musaale nnyo mu mbeera okuba ate munange agonjoola ebizibu byonna ebyolekera mu bulamu bwo wamu ate munange n'ebyo abyinza okugamba nti bikusumbuwa nga tobimanyi abeera yagenda asooka bede nga ate munange kusomera ku dduwa kitabo kitukuvu kula nkyakwesa obulamu n'asobola okuba nga ate abuza mu nteeko kansuke nkugireko ku katambi kano ate munange okumewo twengereko n'ensonga zino ezaleero mu butongole. Abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba amannya
wange Yezese Kasira afudde akola ku bizibu by'enjawulo omuntu singa balina ebirwadde musomereddwa tunywa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala neetaase ennamba yange yeeno eri 070736 nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Now the man ran out of the country. Then I saw how they went to doing their psyops on these radio stations and all that, and televisions, not this one, thankfully, getting people saying that, no, they just let him go. Like, they came and took everybody away from the airport and let him go. Because there are two things they're worried about. They don't want people to know that their intelligence operations are fake. They are not as good as they think they are. The man was in this country for more than a month when they were looking for him, and he escaped. And he went. So that doesn't say a lot about. Wait, let me finish. Our intelligence not there because it's for Uganda. Our intelligence is. But some let me tell you. You know what the word oxymoron means. Oxymoron means when you use two words like intelligence when you are talking about people who are not necessarily intelligent. So, but you call them intelligence. So the honest truth is, so they are trying to create this scenario that, this was part of our game and what. But why are you hunting the guy down? Why are you hunting him down? Now, the first thing of dialogue, that's what happened also with Besigye in 2001 when he stood for presidency. And he had to run out of the country and spend time in South Africa just for the crime, as it were, of contesting for power in a legitimate election. He spent all the time in between elections and came back at the end of, towards the next election. And what was his crime? Then the rape, there's what, and all sorts of things. So nobody believes that Museveni has any interest whatsoever in dialogue. He doesn't. He's never going to. He never has. Even when he was not in power, he was telling people, Rutua, that they are having peace talks in Kenya, yet he was advancing his army, decide to overthrow. He has never been somebody of dialogue. Musajja mukulu ate munnaye agezaho kubanga azituusa eri abo bonna ate munnange bagambye nti bava nayo ne batandika n'okuba nti bazimba ekifaananyi ekiraga nti musajja mukulu teyabiitinze intelligence oba security yakuno asonga ate agamba nti musajja mukulu yabasinza magezi na bwongo n'okulaba nga mu kaseera kana ate munnange yafuluma eggwanga wakati mu kuba nti tebamanya wakati mu kuba nti embeera yonna gye baateekawo yasobola okuba nga agibiitinga mu mbeera bw'etyo ate munnange alina baakonyeeku bagambye nti ate bajja mu cycles ez'enjawulo ne basobola okubanga bagenda ku TVs ne radios kwegamba ku mikutu egy'enjawulo ne bateekawo embeera ya kujjonkera mu kaseera kana ate munnaawe okuva ku busungu obuva ku kibiina ekya National Unity Platform bagamba ate munnange ensonga zo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ataliiwo ate munnange ebyobufuzi by'eggwanga lyattu Uganda byatuula abo bonna be mwalabanga mu kaseera kalinga yakagenda bamujjonkeranga mu kaseera kana ate munnange osobola okugamba nti tebakyalina mirimu oba ate munnange tebakyaliwo okusinziira ku ki kyogenda okubanga wekkaanya ku luyi lweno bate munnange ku ludda lweno omusajja mukulu aleese wino nga bwogenda okubanga omulaba nti emikutu egy'enjawulo ne TVs ez'enjawulo zitambulirako bya bulimi bya kusoma wabula ate ebyobufuzi okusinziira nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu taliiwo ate munnange byandibanga byo byawumula mu ggwanga lyattu Uganda nga bwogenda okubanga ensonga ozekkaanya nzikiriza ate munnange nkulekere ku bubaka buno osigale nga obulaba sesso nzaabeerawo ku mukutu gagadde Phillies exclusive tusinzira okubanga tukuweereza ensonga n'osobola okubanga ozekkaanya gwenno ate nabakubanga osubscribinga ku mukutu guno ansobola kugamba nti subscribe okonene mukade ensonga osobola okubanga ate munnange zikutuwako obuterevu osobola okubanga ozekkaanya bunnambiro nga zakagwawo mu ggwanga lyattu Uganda kankole bwe nti nkulekere ku bubaka buno asigala ku mukutu nga wekkaanya tukomawo n'amalala mangi nnyo negosaga ne Bobby bukyagenda bannabyabufuzi basiise ne radio tezikyaliko program za byabufuzi tekuli kati boogera bya bulimi okulunda Komaiti no tekukyali program ziriko. Obutuufu nange nkyegendereza. Gwegenda ku matizo. Tekyali program za byabufuzi ku radio kane ku TV. Nyini byabufuzi yafuluma. Kyewagamba kirimbu kati Bobby kafulumye. Emirimu gigenze. Abantu baavuwadde buli yali apanga akadiiru simanya nze nyina. Abavubuka bagenda okwokya ekibuga. Bonna baayavuwala. Project teryekola.
kati ne mwami Munyagwa aga nti Bobi Wine yabadde abalemesa ebyobufuzi n'okuwangula Museveni bwe budde. Munyagwa kikwata abadde abalemesa taliire. Agenda okudda nga mwawangula dda. Kati awo gy'ogambye nti olabye bulijjo kye tugamba. Naye bwe kyagenda simanyi kiriwo. Baraka Munyagwa akoze asiba ku interview ng'atambuza obubaka bw'abantu. Eno kola akantu. Bw'aba kuluswa live Wamuze Kwezi Kewaza Media Group. Owa Kewaza Media Group. Bagiyita watya? Kewaza ate eri yasooka bagitwala eya Kwezi. Kati yalina Kewaza. Kati yakola Kewaza. Kewaza yali taata we. Kati bagirwa ajjaako jjajjaawe. Azaako. Ne Luswa akola YouTube live, Luswa Luwemba live. Awo yazze watuufu yali naye ayina ddiro gy'afuna. Kyaza gwe babbako ssente gwe gwoba okyaza. Baazibba kwani? Ati gwe omuntu agamba nti nno bwakeeranga n'akugamba nti gundi banzibako ssente za kadi ne bagiwagwe kitegeeza mba muvuganya ku kintu bawa yasinga ssente si bwe kiri eyakusingako ssente gwe kyabategeeza nti gwe bakola kati gwe genda nga otunuulya be bawa kadi ate be baavu ku be bamma abafuna kadi za NUP ate be baavu nnyo bano be baazimba bane bamma kadi kati ate yakuyita kati aba yawayo ziruwa kati otunuulya Swengere Nwaffe w'emukono South yali gyodi waffe. Kakati kyogamba nagamba ow'ennaasa nagandi bamubbako lukaaga. Zambali yawayo lunana yalujjawo. Yandirujjewo. Kati mulimu ebintu otunze n'ogamba onaalinda. Lwaki abaavu be baatwala? Be baawa kadi be baafuna. Ate abali abaga nti bawayo ssente ne baziba mu makati ono kiza mbu yawayo ezisinga ku zizo. Welcome to Xavier High School, located in Chiboga Town Council near Lufla Zone. At Xavier High School, we build brains together with character to enable the future competence of our students. We've been leading in academics performances since 2015 to date within Chiboga and neighboring districts. We provide a balanced and high-quality education that matches with today's dynamic world. We offer both O and A-level studies in sciences and arts and a UNEB Center number with our state-of-art facilities which include a well-stocked library, a fully equipped computer lab, and a cutting-edge science laboratory to enable them be competent in today's science and digital era. Good and health feeding, a guaranteed 24/7 security team to ensure safety of every student. We as well offer DIT vocational courses like shoemaking, hairdressing, domestic electricity, media and journalism, and many others. We are your child's #1 academic destination. For more, contact us +256 788 964 777 or 0752 305 331 or visit our website at www.xavierhighschool.com. Xavier High School, God, our shield to conquer.